Kristo mbandiza mira mukama Yesu Kristo akaongeza amacha etuntu yolimu kama akomukisa osibyotya mukama mulungi nsanyusa okuba naawe akaongeza kolwa lero ate nokusharingako naawe amawulire amalungi Katonda afayo Katonda akwagala nnyo njagala okimanye kino kubanga Katonda mulungi. Kayimba ku njagala kakunyumire nga bwojjukira bulungi bwa Katonda. Kama kuomkisa ubako guliawo muganda wange everything's gonna be alright Katonda akumanyi ja kutondo rich gendererwa amanyi lwacho oli mulamu essaawa wenu emigugu gyo gireete eri Yesu atalemererwa. Buli kimu kigenda kuba bulungi kasita oba ng'okkiriza. Kiyalinga kuganiriza ne ku munno tugenda kwebaza Katonda tugenda kusaba kuba Katonda mulungi. Nga bwewetegekanga bw'oyita ku mukwano gwo bw'oyaniriza ku munno tetugenda okwogerako olwaleero emigugu gyo gireete eri Yesu. Osobola okusharinga osobola okutaginga muno mu comment ajje tubeere ffena alabe. Emigugu gyo gireete Samusi aline ekigenderewa emigugu gyo gireete eri Yesu atalemererwa emigugu gyo gireete eri Yesu atalemererwa ekimala kimala jangu tugende oli w'amaanyi. Bring your burdens to Jesus. Jangu tugende wachi jangu tugende kwaniriza nnyo mwenyera mukama waffe Yesu Kristo akawungeza ukoolwaleero wonna w'osinzidde mukama mulungi. Njagadde okwogerako naawe bigambo nga bino, njagadde okutegeeza olwaleero nti mukama mulungi. Emigugu gyo gyonna egikumenya, byonna bye weetisse, byonna bye weetisse ebikumenya bireete eri Yesu atalemererwa. Gabanako ne munno, gabanako ne munno, kubanga kirungi nnyo. Bring all your burdens. Bring your burdens to the Lord. Emigugu gyo otwebeerawo nga tulina ebintu bingi. Njagala kusaba naawe. Ooluganda njagala kusaba naawe. Oyinza okubanga essaawa zino nina w'oli. Emigugu gy'olina ku mutwe gwo mingi. Oyinza okubanga n'ebyolowooza bingi. Naye njagala okusuubiza. Katonda akuwadde olunaku lwaleero. Katonda akuwadde ekiseera ky'olwaleero olw'ekigenderera. Holoshin, Mariana, Daisy,
bonaba joining ze bonaba joining ze ngenda mbala bano mpola mpola ati nawo subulo kutagira ko kumulala osobola nokwaniza kumulala ni tusharinga fena sharinga ko mu group kubanga katonda afayo musumba mbaza gala kusaba nawe kadachi keno emigugu jo jirete eri Yesu atalemera. Bring your burdens to the Lord who never fails. You have a lot of burdens, you have a lot of thoughts. Njagala kwogera nawe emigugu bwe giba gizo gitwala wa ebizibu ebyo bizo bitwala wa embeera bwe bazenye kunyigiriza ogitwala wa njagala kwogera naawe njagala tusabe Katonda omulungi ow'ekisa ekingi nkobaza olw'ekiseera kino nsaba otusaasira otusonyiwe tusobezza mu njogera mu nfuma entiriza mu bikolwa wetutatambudde bulungi Katonda tusaasira otusonyiwe tunaaze n'omusaayi gwo kubanga otukumi olw'ekigendererwa Katonda ow'ekisa ekingi nyongera okwebaza nyongera okuwaayo bonna abali ku live stream essaawa eno bonna abanaalaba vidiyo eno bawa omukisa Katonda wange batukula emigugu gye balina ku mutwe gwabwe batukula emigugu gy'ebirowoozo emigugu egya ssente emigugu gye Jenkulakulana emigugu egyo kuzimba Katonda bazze bujja bawa amaanyi mu kanisa mu babeeramu gye batambulira ku mirimu ng'ensi yalikirwa coronavirus taata ow'ekisa ekingi emigugu gyaffe tugireeta gy'oli kubanga gwe asobola gyetikka mu linnya eddungi erya Yesu Kristo Mukama waffe amiina ntandisa n'akayimba ako nti emigugu gyo gireeta eri Yesu atalemerera Come Gunner of Cooper, I don't claim the music in my background. Music oyo olugala mutakupa naye gante emigugu gyo njala kutandika n'akagero katini nnyo nti kiringa bwofuna ku ride oba bwofuna ku lift oba muganda wo nakuvugako bwakuvuga okutwalako ng'ate obadde olina omugugu gwo wetisse ate n'otula mu mmoka ng'ate mu ntebe ate ne wetikka omugugu gwo ekyo ekintu kiba tikijja gy'oli ekintu kiba tikikusobola kuzimba kyetuva tugamba nti bring your burdens, share your burdens to the Lord for he cares for you. Emigugu gyo gireete gy'ali kubanga afaayo bw'otuuka sharinga ko n'omulala kubanga saagala tusubwe okusoma kukulu nnyo n'okuyiga kukulu nnyo olwalwo kyetugenda okwongerako emigugu gyo gireete eri Yesu Kristo atalemererwa. Bring all your burdens to the Lord who cares. Buli atuuse nkwaniriza ate bw'otuuka tobera mukondo wa share, toba mukondo wa sala, toba mukondo wa like, gabanako n'omulala. Njagala kubuulira olwaleero bingi bye tuyitamu ebitusumbuwa, bingi bye tuyitamu ebitutabula emitwe, bingi bye tuyitamu ebitumenya emitima. Naye Bayibuli egamba nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitowereddwa nange n'abawumuza. Come to me those who are heavy laden and I'll give you a rest. Nkuwadde example, omuntu akuwadde ku lifuti okuvuga, obadde n'omugugu, ate n'otula mu baasi oba mu takisi ate nga wetisse omugugu. Ky'osobola okukola bw'oba oyingidde, sooka onoonye bbuutwa eriwa nteeka wa. Bw'oba otuuse oba wansi w'amagulu abalinnya ennyonyi abalinnya bbaasi abalinnya osooka noonya emigugu w'ogiteeka kubanga tebatulana migugu. Muganda wange mwanyiraze tolina kwetikka tolina kutulana mugugu ng'ofunye lifuti. Kristo Katonda akusuubiza naga nti jangu leeta omugugu gwo. Tagingako mukwano gwo, sharingako ne mukwano gwo, muteekako mu comment, mutagingeko kubanga tugenda kusaba ffenna. Ate njagala kumanya, njagala kubuulira kiki ekitegeeza okubeera n'omugugu. Bintu bingi nnyo ebyokuyigako. Luli mbadde nga mbalaga. Nabalaga obukyayi, obusungu, obujja, efutwa, byonna signs ez'emigugu gye tubeeramu gye tuba twetisse. Egimu tulina na gyetikka, egimu sina gyaffe. Gw'obadde okimanyi nti oluusi otambula ng'omugugu gw'olina sina gugwo. Eguli naga nti nange nyigiraako, nange nsunguwaliraako. Oh my God, nga tekijja. Njagala kugenda naawe. Bw'oba olina Bayibuli yo, oba olina akakalaamu, oba olina w'osobola okuwandiika, njagala ombikkulire mu Matayo essuula 11 olunyiriri lwa 28. Matthew chapter 11 verse 28. We njagala tutandikire olwaleero. Matayo, bw'oba olina Bayibuli yo ng'okebera mpola mpola, bw'oba olina Bayibuli yo, njagala tugende ffenna Matayo essuula 11 olunyiriri lwa 28. Bw'oba olulabye awo ng'otayipinga wamu nange. Bw'oba ng'olulabye Matayo essuula 11 olunyiriri lwa 28 agamba bw'ati. Agamba bw'ati nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitowereddwa nange n'abawumuza. Mujje gye ndi si wange eri Kristo Katonda mwenna abakooye era abazitowereddwa n'abawumuza. Kiki ekitegeeza bw'obanga tokitegedde?
kiba kitegeeza nti Katonda yalaba, Kristo yalaba embeera, nti abantu ebiseera ebisinga tubeerawo nga tuzitowereddwa, twetisse ebintu bingi nga bitumenya, otambula tomanyi na gy'olaga. Okimanyi nti ebiseera ebisinga emigugu gitumalamu amaanyi. Nkuwa akagero, singa obanga okutte eccupa, obanga okutte ne bw'obanga okutte ekintu mu ngalo nga kitono nnyo, n'otandika okutambula, bw'otandika okutambula olugendo lubatandikiddeko mu dakiika emu oba mu dakiika ebbiri, tekiba kye kimu nga bw'otuuse ng'otambuddeko kilomita ebbiri. Bw'oba otandiseeko ebigere ebisooka ebibiri, ebigere ebisooka ebisatu, tekiba kizibu nnyo. N'ebiseera ebisinga kitandika okuzitowa nga weyongeddeyoko mayiro emu, mayiro bbiri. Ebiseera ebisinga bwe tuba tutandika n'emigugu gyaffe tugiraba ng'emitono, akantu kano akatini n'okayigi n'owalinga n'okeyibaala. Naye njagala nkubuulire nti mu buli kintu kyonna ky'obeera ositudde nga weetisse, byonna bibeera bizitowa. Naye Bayibuli egaye nti mujje gye ndi mwenna abakooye. Ebiseera ebisinga abantu tutama naye nga tetumanyi nti tukooye. Oh my God. Nkyowoozaako abantu nga bazitoweredde balina ebintu naye ng'oli omulaba akyetisse n'omugugu gwagwetikaga nti muganda wange omugugu gukumenyera weera omugugu si gugwo gwetikule aga nti no sisobola gwetikula. Setaani ng'amusibye akatambaala mu maaso ng'omugugu talaba mugugu gumumenya na mugugu guzitowa. Naye njagala okuddiramu okugamba nti Bayibuli egamba mujje gye ndi mwenna abakooye n'abazitowereddwa nange n'abawummuza. Omugugu gw'ebirowoozo, omugugu gwa coronavirus, omugugu gw'omusujja, omugugu gw'olubuto, omugugu gw'omulimu, omugugu gw'obufumbo, omugugu kwegamba ng'olina emigugu mingi egikumenya egikuzitoweredde mu bulamu bwo, ku mulimu, baganda bo, mikwano gyo, bakukyaye, enganda, buli kimu, omugugu ng'owulira gukususeeko, ebiseera ebisinga tosobola kwesaasira gwe wekka, omugugu bwe gukuyitirirako, Katonda yekka y'asobola okusaasira. Kaisha nsansi okulaba. Bwe tuba nga twetisse emigugu gino gyonna ne tulemu okubaako we tujja tukulira, kiba kitegeeza zijja tumenya obulamu bwaffe bwonna oba ekiseera ekyo kyonna paka lunaatuka ekiseera eky'okwetikkula. Lwaki weetikka omugugu ogwo gw'otasaanidde kwetikka? Ekintu kyonna bwe kiba nga kimaze, ekiseera kyakyo nga kituuse, ono kituuka. Oluusi tutamala ne tutuuka ne gye tugenze naye ne tusigala nga twetisse. Lwaki? Oluusi gubeera butamanya bwaffe, oluusi kubeera kwesaasira kwaffe. Naye njagala nkubuulire nti waliwo akuyita ng'akwetaaga kugamba jangu gye ndi gw'akooye era zitowereddwa. Come to me those who are gw'akooye era zitowereddwa. Ebiseera ebisinga abamu tebannakoowa, amaanyi gakyali bangi, nga bamubaga nti atalina amaanyi tagwa ddalu, nti omulalu yeetikka ebintu bingi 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 bingi. Ebiseera ebisinga bonna babeera n'amaanyi kuba yeetikka ebibeera n'abijjeno oba emigugu oba mayinja. Naye njagala nkubuulire olwaleero njagala tugezese Katonda, njagala tumuteeke ku minzaani, kw'oggye n'omugugu gw'ogwo gw'olina ogukumenya essaawa eno, gy'olaba nga tokyalaba tokyalaba gy'ogenda, gy'olaba nga tokyalaba ky'osobola kukola, njagala oggye n'omugugu gw'ogwo nga tugenda okusaba, njagala oggye ng'ogutikkudde ogambe nti Katonda omugugu guno ngwetikkula, omugugu gw'obukyayi, omugugu gw'obusungu, ogw'omugugu. Oh, emigugu mingi. There are a lot of burdens we carry in our lives. Sometimes those burdens are not even ours. Ebimu tulowooza ne batatulowooleza. Gundi andowoozaako ki? Gundi angamba ki? Osanga tebandaba bulungi, obasanga tebansiima. Omugugu ogwo njagala ogwo omugugu ogw'ebirowoozo. Entalo ezimu z'olimu ez'ebirowoozo teziba nazizo. Setaani ye kyakola kulwanyisa ggwe kuteeka mu kakodyo, kuteeka mu mbeera n'obeera ng'olowooza nga ky'olowooza oba abantu bandowoozaako ki? Lwaki abantu bakulowoozaako ki? Lowooza kintu kimu, Katonda wange omulungi andowoozaako ki? What does God think about me? Katonda womu eyakutonda akulowoozaako ki? Teweenyoomanga, teweesalira musango. Ani akusalira omusango? Bayibuli twagisoma luli ne tugamba nti tebaliiko musango abali mu Kristo Yesu mu Baruumi. There is no condemnation to those who are in Christ Jesus unless nga gotoliimu. Niye bwobanga oli mu ye, jangu n'omugugu twetikkule, olwaleero lunaku lwakwetikkula. Omusumba akubuulidde, faaza akubuulidde, emigugu ovaayo najo, leero njagala tutikkule. Ate njagala oyite ne munno omugenyi, tugenda kutikkula migugu. Olwaleero lunaku lwakwetikkulako migugu. Bw'oba nga wadde tukimanyi, olwaleero lunaku lwakutikkula migugu.
It's offloading. Amabanja goli na amanji o jemmasu katono mgenti. Katonda amabanja ganonga koye. Katonda nkoye kutambule nga tegudo olubege. Nga nonyezo mwini mtambuza application. Nonyeza driving license. Nonyeza mtambuza application zange. Nkoye. Woko mwukukowa. Mchisele chaka zigizigi. Katonda watanikilo kukola. In your mostest, darkest time in your life, when you feel like life goes no more, that's where God comes in. That's where God comes on the scene. Njagala nchukubuli urwaliru. Echisele chowobela ngowele demu amaji. Katonda wajira kutimbe. Ebi zuwewe nabirete. Jira tugende mugana wangi. Echimala chimala, enough is enough in your life. Why do you still strive with those burdens? Racho chame nyikane mgugwe jojo na. Okuona kulimu ye. Obugaga bulimu ye. Esanyo lilimu ye. Eminembe jirimu ye. Ebye mfuna bilimu ye. Obu wangu sibulimu ye. Omwe mtukuva alimu ye. Abana balimu ye. Obufubobulimu ye. Sente zirimu ye. Eminembe jirimu ye. Bulichoyega chirimu ye. Emikwane emirunji jirimu ye. Katonda ngafayo joli. Bwo wangu otuna ngesawa zino ochasa. Katonda kuwada masa abidi ya maguru abidi. Ngo chasura no kuogira. Oyunga na kuwanga liwa toyo. Ne ingo chasuro kuuli na ngo chasuro kwa tranti Yesu ye mukama. Chichi muganda wangi. Omwange teguso wala kuma lako nyonta ya joli na. Sente sukuru fees bichi byonanga bibuze. In the darkest time of your life, that's when God comes on the scene. Awo itago kumuitira dala Katonda wetago kumuita wakwetagira nitajja kujja jolinga tonnakowa olina kowa no wanika noga nti nkoye chino nchikoye chatule mu bulamu sawe yogabe chino nchikoye. Set your life, this is enough. Gambo rali ro sechikoga. Echimala chimala. Burobera mu bulamu obwo. Omusumba tugejjukiro olugero lwa Martha ne Maliza ne Mariamu. Waliwo otukiranga okoye. Tulaba nti ne Yesu yatuka ku ntana ya Laza. Nga baweddemu essuubi, we bagweramu amaanyi nga muzisane na kusatu biweddemu essuubi. Awo Katonda wagiraawo, wagiraawo mu kiseera ekyo. Nga bonna emikwano, ebi munnange biveeko. Kati tokyasobola. Igwe omunaku waabwe, ani akumanyi gwe ebizibu byo by'olina. Muyite ku lutimbe. Osobola okuteekawo prayer request yo tugenda kusaba. Nja kusaba naawe live. Ngenda kusaba naawe live. Prayer request yo bw'oba ogirina. Obaya gado kuteka keri nyali obeli nyali omuntu yenanga tusobola kusaba fena ngenda kusaba nawe manyira fa agambye barrenness, poverty, hatred, loneliness, jealousy, enough is enough. Obuchayi obwavu gwena kuchale baganti gomu ava asingayo ayo family ya gundi njavu abana ba gundi tebasoma echimala chimala. Enough is enough. Lete ngugu joli na mubula mubo enoku joli na mubula mubo. Kubanga agama mungu jendi mwenaba koye. Elaba zitoweredwa. Nangi naba umuza. Njaga lukue chawa ndikuwe chidi mzaburi. Eyata no mwetano. Urunyo rabi mwebili. Psalms 55 verse 22. Ega mantiteka anga. Omugugu go kumukama. Na ye anaku waniranga. Oba anaku waniranga. Teka omugugu go kumukama. Na ye anaku waniranga. Taga nyenga abatuukirivu okuwangulwa ennaku zonna. Katonda takkirizanga ku gwe nti ogenda kuwangulwa. Tasobola kukikkiriza nga lwaki owangulwa. Bible egamba we are more than able. We are more than conquerors. Tuli bawanguzi n'okukirawo. Naye age nti teeka omugugu gwo ku Mukama. Tagambe teeka omugugu gwo ku muganda wo. Teeka omugugu gwo ku kojawo. Teko mugugu gwo kutatawo, teko mugugu gwo kusengawo, agambe teko mugugu gwo kumukama. Kiba kitegeeza nti emigugu gye wetisse kijijo. Lwaki weraliikirira? Bayibuli egamba nti teri muntu yeraliikirira mu bulamu bwe n'ayongera ku nnaku ze. Ennaku yo tesobola kwongera ku myaka gyo.
okujja kujikendeza tulaba abantu nga betegekera coronavirus atambula ne betegeka baduke no nerya no nene na yeteri ayongera kunaku zenga era likiridde Bible ega ntiteko mugugugo no mugugwa coronavirus tuguwa Katonda tuguwa Mukama tasobola kuganya batukirivu agamba siri bateka kendwa deze mbi ngazi nateka kubabi ababi abajemu oli mujemu boba nga toli mujemu tewe balirayo Bible ndegama muungere sura 10 mukago runyirwa kusatu nte minimu jo jikwase Mukama buli chokola whatever you do in life commit thy ways thy works unto the Lord buli chokola chiteke maso ga Katonda that is Proverbs chapter 16 verse 3 Engero esula. Kumena mukago nyo rokusatu. Birome nambi kuwa. Size kubuli ya nekuza mamanyi mganda wangi. Kuza mamanyi mwanyi naze. Ofuna amanyi. Ngatuge nyo kusaba. Nine bigambo bie naega dokulaga. Echawa nikiwa change kisemba yo. Nkubuli ya rachi. Tuwa nike mgugu jafe. Eri Yesu. Engeri ngichijo soro kweti kumgugu go. Njaga lo manye. Bintubili bisatu bie ngeno kogira kwa ruarero. Mubufunze osoro to kujja ko mugugugo engero esura 10 na mukaga olunyiriri oloksatu emirimu jojo kwasinga Mukama then first peter petere chisoka ebaruwa petere soke sura 5 onyoro msabagam musindikirizenga kuye okweralikirwa kwa mweko na kubanga ye anateka kumwoyo ebigambo bya mwe Katonda agenda kuteka omoyo ku bigambo byamwe. First Peter chapter 5 verse 7. Katonda agenda kuteka omoyo ku bigambo byo. Katonda agenda kuteka omoyo ku birowoozo byo. Katonda kiba kitegeta sola kwerabira. Olaba terabira nkaza lujjaji bayita sparrows. He knows the sparrow. He knows you. He knows your address. He knows where you are. He knows what you are going through. He knows the challenges of your life. Amanyi byoyitamu. Amanyi okusomozebwa. Amanyi n'ebirowoozo byonna saawe na gwatuddaawo. Kubanga aganti jangu jendi gwakoje. Mateo 11. Nange nakuumuza. Bw'obeera n'ebirowoozo. Oba bw'obeera n'ebizibu. Bw'obeera n'omugugu. Kikyokola. Njagala omanye. Bw'obanga omanyi nti olina omugugu ogukumenya. Ekisooka gwogereko. Ogena gwogera nani? Ebisere bisinga tulina mikwano gyaffe betusobola okusharingako nabo. Naye ate ebisere bisinga tosobola kusharinga na mikwano gyo. Naye bw'obeera n'omugugu ogwo gwogereko. Gwogere. Waggulu nnyonnyonnyo mu mutima gwo ogugambe Katonda nti Katonda nina omugugu bwe guti. Kala mu mutima ogaye nti Katonda wange omulungi. Omugugu guno gunsusseko. Omugugu ogw'obubbi. Omugugu ogw'obukyayi. Omugugu ogw'obwenzi. Omugugu ogw'obutasiima. Omugugu ogw'obusungu. Omugugu ogw'obujja gunsusseko. Oh my. Emigugu ki egikumenya? Bw'obeera n'emigugu nga mingi. Oyinza okwerabira Katonda. Nkugambe ekisooka bw'obeera n'omugugu. Gwogereko ne mukwano gwo. Gw'osobola okusaba naye. Saana akugeya. Saana akulaalaasa. Saana akutwala owomumu ogugenda okulaalaasa buli wamu. Ekyokubiri. Noonya ekyawandiikibwa. Bw'omala okumanya omugugu ogwo gw'olina. Noonya ekyawandiikibwa mu Bayibuli ekyefaananyiza ku mugugu gw'olina. Nga Bible egamba nti, he shall supply all our needs according to his riches in glory. Buli chiu, buli mugugu gwoni na buli chizibu na buli chilowoozo choyina mu bulamu obwo. Kiri ekyawandiikibwa mu Bible. Genda ko ku Google. Kebera. Noonya ekyawandiikibwa ekyo. Teeka we ekyawandiikibwa. Teeka we olunyiriri. Ekintu ekyo ekifaananyiriza mu mbeera buli. Excuse me. Buli waliwo buli wamu. Ekyawandiikibwa ekyefaananyizibwa mu mbeera gy'obeera olimu essaawa eyo. Era bwe mbeera ewe mara okubaawo osobola okuba omuwanguzi. Deni n'ekyokusatu. Yimba, yimba, yimba. Mu kuyimba okwo mu kutendereza ebiseera ebisinga tulina ebintu bingi bye tulina mu bulamu bwaffe bitumenya. Mwanyina fagambe tusabire mwanyina
muganda we ali mu bulumi bungi olw'okugulu kokusalirwako olw'okubeera na blood cancer kokolo w'omusaayi tugenda kusabira tugenda kusaba naawe nkugambye ekisooka bobeera n'omugugu gwogereko gushyalingeko n'abasabi banno prayer warriors kyogereko ekyokubiri noonya ekyawandiikibwa ekyofaananyiza n'omugugu nga bayibuli bwegamba bw'obanga oli mulwadde nti emigga egyamukwa gye gituwonya giri mu Isaaya n'ogera no mu zabbuli ekikumu esatu nti yasonyiwa ebikolwa byaffe bitali bya butukirivu n'awonya n'endwadde zaffe zonna ebyawandiikibwa byo byefaananyiza katonda yawonya endwadde zaffe zonna noonya ebyawandiikibwa byefaananyizaako ensi ya mukama n'okujjula kwayo ng'onoonya amagezi ng'okyayiddwa nga banno bakuvuddeko buli wamu waliwo ekyawandiikibwa osobola okutuwandika netusheringa naawe tusobola okuyambako mu byawandiikibwa bino ku Grace Celebration mpandiikira nja kwogerako naawe ne ttiimu eri emabega oyinza okuba ng'olaba nze naye waliwo ttiimu emabega ey'amaanyi eri wamu naffe tusaba naawe naye tetwagala kusabira busabizi naye twagala tusabe naawe then ebyo bimala okuggwa ng'oyimbye okuyimba kujjawo obukyayi kujjawo obusungu kujjawo efutwa kujjawo okwekyawa talk mwanyinaffe kkiriza katonda omuwonya tugenda kusaba katonda agenda kukwata ku mbeera eyo gy'olimu kubanga mmanyi nti katonda wa kiseera w'amaanyi n'okwagala kwe kunyerera emirembe gyonna katonda oyo w'amaanyi gwe tuweereza ye talemererwa mbeera then musiko oyo gw'owuliza noonya ku nnyimba ezisinza noonya ku nnyimba ez'okwewaayo noonya ku no teekawo embeera eyaniriza omwoyo wa katonda mu bulamu naye ebiseera ebisinga obeera n'omugugu n'ekizibu ate musiki gw'otaddeko ng'akwongera eri leeta musika akakanya emmeeme leeta musika akakanya omwoyo ayogera ku bulungi bwa katonda ayogera ku mbeera eyo kuva ku ntandikwa mu nnyimba ezo ez'ekigambo kya katonda eza bayibuli ennyimba ezo ez'omwoyo ezikusentalinga nga zikukomyawo ku mbeera n'okuwulira okusinza kujjawo amaaso go ku mbeera eriwo ne kuteekawo obulungi bwa katonda okitegedde mukwano gwange taagi nga mukwano gwe tugenda kusaba bw'abanga alina omulwadde oba olina omulwadde tugenda kusaba buli lw'otaagi nga munno oba omwongeddeyo okuba kumusembeza otusabira kubanga mmanyi nti katonda gwe tuweereza mulamu era afaayo ndi lwaki njagala kati mmaliriza nga nkugamba nti where there is no guidance all people fail nti awatali kulungamizibwa abantu bonna bagwa era balemererwa naye nkugambye ebintu biri njagala kulekerayo bino ebyawandiikibwa engero 11 essuula 4 wuliriza amagezi era ogatwali n'ebiragiro ebyo eby'amagezi binayambwa mu maaso go kyogereko noonya ekyawandiikibwa ekyefaanaganyiza n'ekizibu ky'olimu oba omugugu gw'olina then yimba embeera ejja kukyuka nyala kusaba naawe olunaku lw'oluyinza okuba nga lwaleero gwe mulundi gw'ogusoose okujja ku live wano omulundi gw'oguyinza okuba nga gwe gusoose okuba nga oluwamu naffe olwaleero bwe tuba tumaze okulaba bino byonna ng'embeera tumaze okugiteeka mu maaso ga katonda ki ekiddirira katonda tumwaniriza mu bulamu bwaffe n'asembera ndala kulekera Proverbs 11:14 ndala kulekera Proverbs 19:20-21 ne Proverbs 27:17 engero 11:14 engero 19:2 nengera 27:17 tolinnya motoka na mugugu ati nogusigala ku mutwe njagala bw'omala okulinnya mwoka ya katonda agenda nti mugugu oguleete katonda amanyi endowooza yo katonda amanyi ky'oyitamu katonda amanyi by'olowooza mu bulamu bwo nga ne by'olaba ng'abantu nga bakuvuddemu ye katonda akimanyi era akulowoozaako era bw'anaamala okukuwa ky'oyagala ate naawe bw'oddamu amaanyi ositule omulala tutera okusaba bulwa ng'omwezi guggwako ennaku esemba isatu njagala okigezeeko jangu n'ekizibu kyo weewaayo mu maaso ga katonda nga tobuusabuusa ng'ate tozannya nga tokola ki
ne katonda anakuyimusa katonda anakuwa omukisa mwe ekyo kyobadde osuubira nekyobadde tosuubira kisobola okuyitamu kuba katonda yasuubiza ye w'amaanyi ali wamu naffe mu mbeera zonna ali wamu naffe mu byonna bye twetaaga ali wamu naffe waki kiddukiro kyaffe oyinza okuba ng'olwaleero gwali awo njala kusaba naawe oyinza okuba ng'olwaleero lwe lunaku olusoose okujja okulaba vidiyo eno amanya gange nze DL Emmanuel wandiika gye tuli tujja kuddamu naawe oyinza okuba ng'oweddemu essuubi oyinza okuba ng'ebirowoozo byo bibadde focusi nga bivudde ku Katonda oyinza n'okuba ng'olunaku olumu wali otambula mu bulamu obwo n'oseerera okuba mu maaso ga Katonda Bayibuli egamba nti mujje gye ndi mwenna abakoyera abazitobereddwa ekizibu ekyo ky'oyitamu ekibi ekyo ky'oyitamu ennaku eyo gy'oyitamu agambye nti jangu gye ndi gw'akoyera azitobereddwa nange ndakuwummuza Katonda ly'essuubi lyaffe Katonda ge maanyi gaffe Katonda kye kiddukiro kyaffe ng'ensi ekaaba nga buli kimu kitabuse agamba jangu gye ndi nange ndakuwummuza kizibu ki ky'olina nnaku ki gy'olina tewali kirema Katonda tewali kirema Katonda emigugu gyo gireete eri Yesu Kristo atalemererwa bring your burdens to the Lord he never fails njogera naawe ku mutima oyinza okubanga olubuto lukuluma essaawa eno omusujja gukuluma senyiga akuluma ekifuba kikuluma oweddemu essuubi ebirowoozo bingi ku mutwe gwo owulira nga buli kimu tokyalaba gy'olaga oyinza n'okubanga mu bufumbo bw'ola essaawa eno buyuuga oyinza n'okubanga n'omwami wamulekawo oyinza n'okubanga n'omukyala wamulekawo oyinza n'okubanga n'abaana wabalekawo ng'emigugu gyasukka noga nti engeri yokka yakudduka emigugu gino nga gye nnina sikyasobola kweyamba emigugu gino nga gy'olina nga tokyalaba gy'olaga njagala okubuulira olwaleero wakyaliwo essuubi njagala osabe nange gamba nti ayi Yesu gamba nti ayi Yesu nzija mu maaso go nsasira onsonyiwe wensobeza mu njogera wensobeza mu nfumintiriza wesitambudde bulungi wenasobya nsasira onsonyiwe ntikula omugugu gwe nnina mu bulamu bwange ntikula emigugu gye nnina ku mutima gwange ntikula emigugu gye nnina mu bulamu bwange nziza bujja Katonda wange nkowola omwoyo wa Katonda okuntuulako gamba nti ayi Yesu nsasira onsonyiwe naaza n'ekigambo kyo gamba nti ayi Yesu naaza n'omusaayi gwo gamba nti ayi Yesu nsembeza w'oli gamba nti ayi Yesu neetikula buli mugugu nkikukwasa nkikulekera saagala kuddamu kwetikka kubanga bwanneetikula mba ntonzeewo ekifo eky'okufuna omukisa gwo kubanga bwanjeetikula mba nfunyewo ekifo ky'okwaniriza tuula mu bulamu bwange olwaleero ndokose olwaleero nkyuka olwaleero neetikula kubanga nkulindirira taata wonya abaganda bange Katonda wonya mikwano gyange Katonda wonya ab'enganda zange nzisa bujja Katonda wonya ensi yange mulinnye eddungi lya Yesu Kristo amen oyinza okuba ng'embeera gy'oyitamu nga wagenze ne ku kkanisa ne batakufaako njagala okubuulira nti olina amaanyi mangi bw'okkiririzaamu ekyewa ekiri awo omusumba wateri atasobola kukolera osobola okugera ne Katonda agambye nti jangu n'emigugu gyo gimpe mu luuma awo w'oli ku ssimu yaawo w'oli ku kompyuta yaawo w'oli ku tabuleti yo w'oli ku lugendo lw'oliko w'otudde awo mu nnyumba mu kisenge mu ffumbiro ng'ompuliriza ng'otadde mu headphones essaala zino muzitemeetemengamu oshiyalingako ne banno ku WhatsApp ne ku Facebook video gisheyalinge gitambuze sheyalinge emirundi oba etaano oba emirundi kumi sheyalinga n'omulala sheyalinga n'omulala essaala etuuke bannaffe bangi abalina emigugu abamu nga balina mu nsi z'abawalabu nga bekooye ne bakama baabwe Katonda akyasobola okutikkula omugugu
akulesewo olw'ekigendererwa. Katonda akulesewo olw'ensonga. Kiki ky'okoze olwaleero ekikusembeza okumpi ne Katonda? Kiki ky'okola essaawa eno ekikusembeza okumpi ne Katonda? Migugu ki gy'olina? Nga n'egimu si gityo. Egimu tugisanga mu kwawa ntibatugamba nti nkwatiraako n'okwata omugugu. Tomanyi nakirimu naye ng'ogwetise. N'otukee nga gukumenye ogenda okutukanoga kale guno omugugu tegwali gwange. Manyi Katonda afaayo. Manyi Katonda asaasira. Manyi Katonda asumulula. Ate manyi Katonda azza buggya. Ky'obadde olindirira ebbanga eddene, Mukama agenda kukikuwa. Ky'obadde osuubira ebbanga eddene, Katonda agenda kwanukula. Ky'obadde olindirira ebbanga eddene, Katonda agenda kyanukula. Kubanga yasuubiza, n'agamba ntuukiriza. Ekigambo kyange tekituuka, ne kiddayo nga tekikoze. Nsaba Mukama akuwe essuubi, Mukama akuwe okukkiriza okwo. Tujoyininge ate yaniriza n'omulala omulundi oguddako. Tuba n'okusaba buli nkomerero ya mwezi ennaku ezisembayo essatu. Njagala ozigezeeko olaba omukisa gwa Katonda. Ng'olunaku olusooka tubeera n'okuwaayo obulamu bwaffe maaso ga Katonda. Olunaku olw'okubiri kuleeta prayer requests zaffe, ebyokusabira byaffe n'ebyetaago byaffe maaso ga Katonda. N'olunaku olw'okusatu luba lwakwebaza Katonda. Nkikoze okumala emyaka egisukka mu abiri, Katonda ndabye ng'akola. Naawe njagala okigezeeko. Bayibuli egamba, Yesu yagamba nti namenya yekalu yange ne ngizimbira mu nnaku ssatu. Ennaku essatu ezo kintu kikulu nnyo. Bayibuli egamba nti wakati w'abajulizi ababiri oba basatu obujulizi bukakate. Bayibuli egamba nti babiri oba basatu bwebajja mu maaso gange n'abeeranga amakati gaabwe okulya kye basaba. Ekintu ekyo kiri mu bintu ebyo ebisatu. Obujulizi kasabusuka abantu ababiri oba basatu buba bukakase. Njagala omanye nti Katonda gwe tusaba, Katonda gwe tuweereza gwanyigirizibwa omulwadde. Njagala kusaba naawe. Bw'otuuka sharingako n'omulala, sharinga emirundi gyonna gy'oyagala, oba kkumi oba abiri, sharinga n'omuntu. You can make even a watch party ne bw'oba ovuddeko. Njagala kusaba naawe. Kwata abakuluma essaawa eno. Kwata abakuluma essaawa eno. Ate ng'okkiriza. Saagala obuusebuuse, bino saagala byababuusabuusa. Katonda omulungi ow'ekisa ekingi. Nteeka omukyala oyo, nteeka omwami oyo, nteeka omwana oyo, nteeka omuzadde oyo. Taata bamenyesa amagumba mbateeka mu maaso go. Taata yunga amagumba ago. Abalina ebyuma mu mikono, mu magulu, mu bisambi, mu migongo. Katonda nkoowoola ekigambo kye eky'amaanyi. Nkoowoola okubeerawo okwo okw'amaanyi, okubasisinkana, okubasumulula, okubawonya, okubazza obuggya Katonda omulungi, Katonda ow'ekisa ekingi. Nsaba abaweddemu essuubi, abalumwa mu ndira, abalumwa mu mbuto, abalumwa mu bisambi, abalumwa emigongo, abalumwa amannyo, abalumwa amaaso, abalumwa omutwe, abalumwa ensingo. Taata nannyini guuna nsaba mubaweddemu essuubi. Mwanyinaffe agambe mu mutowe oba muganda we ayina kansa w'omusaayi, bagenda kutemako okugulu. Taata gweka gw'asobola okuwonya. Ffe tusobola kuwonya. Naye ekigambo kyo kigamba, nsumulula era mponya. Ku musalaba wagamba nti kiwedde, emige ejja kukuba gye giwonya. Wagamba nti kiwedde, wagamba nti kiwedde, buli kimu kyali kiwedde ku musalaba. Taata tukoboola okukkiriza okwo, okusisinkana mwanyinaffe, okukkiriza okwo. Omwoyo w'okukkiriza, omwoyo w'essuubi, omwoyo w'amaanyi, omwoyo w'obulamu, amusisinkana era amuwonye. Taata banyinaffe abanyigirizibwa, taata baganda baffe abali mu mbeera enzibu, tubateeka mu maaso go. Taata n'abalwadde ba coronavirus, taata ng'atambula ng'oluyiira, Katonda ow'ekisa kingi tusaba. Leka wabeewo enjawulo, leka wabeewo omwoyo wa Katonda okutambula okuziyiza virus eyo okutambula gy'etambulira. Ate kuuma abaana ba Katonda. Kubanga wasubiza okubeera wamu naffe n'okutukuuma. Katonda ow'ekisa ekingi tukwebaza, tukuwa ekitiibwa n'ettendo. Kubanga oli mulungi, kubanga oli w'amaanyi. Tunaakuyimusanga, tunaakusinzanga, tunaakuwanga ekitiibwa, tunaakuwanga obujulizi mu bantu abangi. Katonda ow'ekisa ekingi, nsabira banyinaffe abatalina mirimu, baganda baffe abatalina mirimu, taata bangi nga tebalina na school fees. Katonda gw'osobola okugabirira. Taata tugatta okukkiriza kwaffe n'okwabwe. Ngatta okukkiriza kwange n'okwabwe. Bagabirire fees oyo gwe beetaaga. Bagabirire rent oyo gwe beetaaga. Bagabirire sente za businesses ze beetaaga. Bagabirire sente z'okuzimba ze beetaaga. Kubanga manyi nti ofaayo. Nsaba nga nzikiriza.
mulinye dungi la Yesu Kristo mukama waffe. Amina. Emigugu jo jiretele Yesu. Boba ngo ina katonda njagalo mukozesa boba ngo ina Yesu njagalo kose Yesu omuteke ku lutimbe nense chimanye nti katonda wo wali njagalo chigezese nga tobusa busa omwana oli ali abuzibwa yakoma weka katonda akulindiridde. Yonna bigenda kuba bulungi. Katonda akumanyi. Nja kutondola ekigendererwa. Emikugu gyo gireete. Na Yesu atalemerera. Emikugu gyo gireete eri Yesu atalemerera. Gisamuni yange olwaleero nga tusaba. Gwe mulama gw'okusaba olwaleero. Omugugu gwonna gw'olina wetikula olwaleero. Manyi Katonda ajja kuyimusa era Katonda ajja kuwa omukisa. DL Emmanuel Gemanya gange, Karlstad, Sweden, mukama akuwa omukisa. Tusinkana olukutana oluddako, bako gw'oyaniriza, bako gw'oleeta. Ate osobola okugenda ku peji yaffe, genda ku peji yaffe, Grace Celebrations, Nyigawali Community. Genda invite your friends, selecting all, oyanirize. Osobola bw'obanga toyina Facebook, ngoina muno nga ina YouTube. Mulagire YouTube ye Grace Celebration nge kigambo bwe kiri. Subscribe. Nyiga akadako. Oja kufuna video za tutekayo. Tekayo buli video. Buli samo nje tubatumaze. Sala nje tubatumaze. Oshare nga kone muno. Ngo tambo solo kateka kono uliriza. Abatalina Facebook. Osolo kushare nga link eno. Genda copy link. Share, copy the link. And share with your friends in WhatsApp groups. Share the video on your Facebook groups. Oina nakubanga toliye nengo solo kusharinga yo. Esale ne bako gweyamba. Chicho cho solo kolero muntu. Toba mkodo wa sala, toba mkodo wa share, toba mkodo wa kwagaliza munno. Yagaliza munne chirunye gachi byagaliza. Saba Katonda afaya nkula. Ndiere manya magenge manya gange. Nsaba nawe, nsabe gwe mulimu gwe tulina. Gwe mulimu gwe twasigaza. Mukama akuwomukisa. Mukama akuddemu kuyana kwa mutima gwo. Mukama kume. Olwokutaano olulungi. Weekend ennungi. Omwezi omulungi. Omwaka omulungi. Omwaka gutambula. Emyezi esatu gisooka gikyenkana giweddeko. Kwote esooko. Naye manyi nti Katonda agenda kubanga akuyimusa nga akuzabuja. Mukama akuwomukisa. Tusinkana omulundi oguddako. Shalom. Emigugu gyo gireete eri Yesu Kristo atalemerwa. Mukama akuwomukisa.